Mami muchi, abami banji nyo, zempuri, abantu bangu ya nyama simu bambi, ya mtani wapeza meseji. Omchala abano mwami uwe, omwami nazara abani wala, nga uwe mgamba. Awana na awaleke waka, nita soa batu nulia, na gamba, oke, okay, azadi wala itizo, kina nani kukule ya abana mewano. Choko mwami wala abana wala abana wala batu usene, yeko miyawo. Kati, just mi okwe lewa na abana, kuwa na bobo, sinisa nizazi kukasiza. Nze kyenjagala okujjawo ye mukazi okuloza nti wawulira abaana baba nyamba. Kati buliriza. Abatanyamba. Mami mishibi kumanga bavuna izo. Nedda. Omwana bawerera omunanzi. Barekeyo, barekeyo babo bibatu bibatasoma. Genda. Kankubulire. Nze sirina mukazi kunga amanti okuwerera abaana be nga akola nti anyamba. No. Bobo okora ngoli nanga waka ngo nokuwerera abana bo okuwerera abana babo be wazala should not be something to yamba sitya kanzi nobawerera kuyamba byamba tonyamba tonyamba.